Molochiko alwa mangu, oluitidwa omukulembeze w'abasumba babalokole mu kibuga ky'emukono mu mukono municipal Steven Kyamaggwa olutuuziddwa ku Hope Worship Center emukono. Abasumba babalokole bano babuuzizza ab'environment ebibuuzo ebyenjawulo ku butya we bagenda okusigala mu bifo byabwe bazimba amakanisa mu lutobazi nti kubanga basengawo ne mange balaba. Mu lukiiko luno lwetabiddwamu environment officer wa Mukono District Innocent Mutalia Joseph n'omubaka wa President Mike Ssegawa Ssentongo. Bakira abasumba babuuza ebibuuzo ebyenjawulo okuli kwaba abafuna liizi mbu bafuna liizi mu bifo bino nti era nga ebifo bino basaba bulungi nnyo nema ne bakkiriza ne wabula tebawanga lukusa luzimba ne bebuuza owe n'abeebamenya enaabaako ensimbi z'ebawa. Kyamaggwa Steven okuyita olukiiko luno kiddiridde President w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yabuvuddeko kuvaayo n'akalambira n'agamba nti teri muntu n'omu gw'agenda kuttira ku liiso mu lutobazi kyokka ate nga n'ekyokubaliyirira tebakisuubira teera mpawo muntu n'omu agenda kuyirirwa mu nteekateeka eno tekubanga beesenza mu ntobazi nga balaba bano babano mbakuleetedde nga babuuza ebibuuzo ebyenjawulo. N'ekikko buli kikko kibeera lutobazi otwawulire mu ssebo ekirala ogambye nga baafuna olukusa okuva mu NEMA baba baali bagenda okuzimba baabagamba basiganize permission from NEMA otulage ne pulaani yo ne babefuna permission okuva mu NEMA ne bafuna ne pulaani nga bagiraze NEMA ne bagamba go ahead abafuna ba authority oba obuvunaanyizibwa oba obuyinza ba permission okuva mu NEMA baabisazaamu tubiveeko oba tebabisazangamu obaffe batuprotectinga abayina permission okubira ddala mu NEMA. Nze wetuli wava eno ne wakka ku mwala ne wava eri ne wakka ku mwala olwo nalwo oluba lutobazi ako akantu bwekati oluba lutobazi ekirala gavumenti tesobola teekawo ko nteekateeka etufunire ku bifo ebyolukalu at least abava mu ntobazi ebasindike mu lukalu ebyolutobazi bino mwabuteeka mu Uganda Gazette mu 2019 kaakati engeri ssebo gy'oli nti oli wa mu mukono mukono wano wawe bagazeetinga ensonga endala wagambye nti okuva mu 2019 be bantu be musaako omwoyo nga balina ebyapa bwe mba sirina kyapa naye nga nannyini ttaka mmanyi bulungi biba biti ebyo era n'okuba nti ose abantu obalagira okusenguka oba obala oba obagamba baveewo abavaawo naddala bwe nzira ku kyaki ku saidi ya kyaki nga bwe tuli bakulembeze fe abaakatandika ffe tuvaawo ffeka oba bannaffe beestablishinga ogenda kubakwatirwa ku kisa ogyewo fe ab'ebibaatibaati ab'ebiwempe abasumba babalokole mu disitulikiti y'e Mukono bali mu kusattira ng'omukunku eyeekoonye oluvannyuma lw'ekitongole kya National Environment Management Authority NEMA okulangira nga bwe kigenda okumenya amakanisa gonna agali mu lutobazi olwo nno nno balyoke bategeere nti nsisi ya muniino. Abasumba babalokole bano akabatemye ye Mutalia Innocent Joseph, environment officer wa district ye Mukono, ono nga bino okubyogera abadde ku Hope Worship Center ey'omusumba Kyamaggwa gy'abayise okubakunganya omu okubasomesa butya bwe bayinza okutaakiriza entobazi z'eggwanga Uganda olwo nno baleme okuddambya atanatana. Okusinziira ku Mutalia, bano abasomesezza n'abalaga bifo ky'ebituufu ebisaanye okukolebwamu okuzimbibwamu so si ntobazi era n'abategeeza nti Mukama Katonda yatonda ensi eno n'agibakwasa bagirabirire bulungi so si kugizimbamu. Mutalia era akulira NEMA ibiwa NEMA yakamba nti ataddewo ekkomo okugaba satifikeeti mu bifo ng'ebyo balamazenyanja ntobazi balamaze emigga ataddewo ki ekkomo okuddamu okukola ki okugaba satifikeeti ezo naye kabe kasinge okuwa satifikeeti kisigeza nti bakuwadde olukusa aa ba tebakuwadde olukusa
baba bakuwadde otya olina okukola ki okukulirawo amazzi ganakubira ekkubo nga bagenda gasigala gatambula nga egenda okutambula kasasiro mukwati bwoti ndowooza mwaka oguwedde mu desemba bw'oba oyikirako enakisimba muteeka nebyesuesu ettaka kisumulira amazzi gawangalirawo oba tegawangalirawo gabeerawo kiseera oba tegabeerawo kiseera lokale tumanya lutobazi notaliisi lutobazi era bw'osanga olutobazi wala ankubya akamaamu gatta mukulaga gibwe nkwata enkumbi bbiri Mu kwogerako n'abasumba bano Mike Sega wa Ssentongo yabategeezezza nga Mukama Katonda we yabawa obuyinza n'obuvunaanyizibwa bonna obukuuma entobazi n'ebintu byonna ebyetolodde eggwanga lino Uganda nti wabula kiba kibi nnyo ate abasumba basalawo okubisaanyaawo era bw'atyo n'awanjagira ab'ekitongole kya NEMA Mukono nga bakulemberwamu Innocent Joseph Mutalya okusooka okulindako okumenya amakanisa g'abasumba bano wabula basooke babasomese olwo nogwe banaasomesa yansanaasalawo kyekyo okukola gye bivuddeko NEMA yalumba abatuuze b'okukyalo Kasokosa ekisangibwa mu kiwanga mu ggombolola y'eggoma nabo nebalaalika okubamenya era nga n'omukulembeze w'eggwanga gy'oli abalamu wano yabadde ayogerako eri eggwanga yategeezezza nga bw'atagenda kuttira muntu yenna ku liiso nti era ebifo byonna byonna bijja kumenyebwa ebyo byonna abaabo abasenza mu lutobazi naddala abo abatalinaamu lukkusa era bano n'abategeeza Mike Segawa nti abantu abamu be baalaba nga basenze mu ntobazi nti balina regional board ezikulemberwamu abakugu okusalawo okulaba nti bano kyebagenda okukolawo tekikosa butonde buno wabula sinti nno bw'olaba omuzungu ng'alinako kyakoze nti naawe ogenda okikole olwo n'osobola ate okuba ng'osaanyaawo ensi yo Mike Segawa mu kwogera n'abasumba bano yabasabye okubeera abasaale okubunyisa enjiri eyamba abantu okukulaakulana ate era n'okumanyisa abantu nti okusaanyaawo entobazi kintu kya bulabe nga kiyinza okubaviirako eggwanga lyaffe Uganda okugwa mu ntata Ebitundu bingi eby'emukono nga ne gye buvuddeko waliwo ekkanisa eyamenyebwa aba National Environment Management Authority era nga na buli kati abasumba nabo emitima gibakankana nga kasanka kwatire mu ngalo nga balina ekirowoozo nti budde bonna bayinza okuvaako nabo okumenyebwa. Muteeka nebyesuesu tabutabuliro omulimu gw'okuuma ensi tunaguwa ffe abantu naye mmwe abasumba mmwe mbeera okutukutizanga mu bintu ebirina okukuuma mulimu n'obutonde bwaki bwensi saagala tukole edibeeti basumba bannange kubonde wansi abazungu bagamba two wrongs don't make right ensobi ebbiri saga kugambe nti omuyindi asimbyemu naye ng'akole ki akatimba k'ensi wekaba kali muswapusa ezo tuzifuule nga ziriki nga ziri secret amawugwe olagya n'agamba omuzungu ngaanywa sigala naye ngakole ki naye ngamunywe oli ku mawugwe gogokolaki kubanga entobazi mawugwe mawugwe gansi kyensuubira gwono environment officer kwera olubiri n'amalwaliro n'amasomero ntugenda muki muntobazi naye nga kunagalayo okwiko ogwenda entobazi zonna azogeddeko zaagenda mu ttaka lyaki lya gavumenti abakozi ba gavumenti abaali asumbuusa mu ttaka lyaffe bateka
kukoyitie mbekate nye kibuso kwa badani matamale mazima kuhiru dawa sakale kukwesto kumanga senga fenafa kugama kuwa kuchia matanga kwa wale wakene kwa soko wale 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 juwano baba nima musoke mwingo kumeni haba nezo musoke saba chiku mwondisi kutiyo kuna kusoke saba kumanga chia manu wa